These ones are near. Empaka za quiz owa Pass PLE abayizi mwe basindanidde mu kwanukula ebibuuzo zibadde ku ssomero lya Kitante Primary School e Kamwokya. Babuuziddwa ebibuuzo okuva mu masomo ag'enjawulo omuli Olungereza, okubala, sayansi n'essomo lya Social Studies. Kenya, Uganda and Tanzania will get foreign exchange. Correct. Which political party led Ghana to independence? Convention People's Party. Correct. Empaka zigenze okuggwa nga Kosna Primary School e Kiyinda Mityana yeeridde mu gannaagakendo nga lidiriddwa aba Uganda Martyrs. Blue Pine n'ekwata ekyokusatu ate Fairfield n'ekwata ekyokuna ng'abawanguzi bakwasiddwa ebirabo okuva mu ba Chapagen Enterprises. Akulira Vision Group Don Wanyama atuuseyo n'ayozaayoza amasomero aganywedde mu gannaagakendo n'akubiriza abayizi okukozesa empenda Vision Group zeetaddewo basobole okusukkuluma mu bigezo ebyakamalirizo. Eggulire tulaba nti tuyamba amasomero n'abayizi baffe okwetegekera ebibuuzo bino. Tuteekawo space nyingi ngeri dedicated ku bintu bya PLE. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.